kipindi cha staili mabati. Ebikwatagana n'obufumbo kyekuba muzannyo olw'oyingidde essaawe muli amateeka kifuga sipeso yuka ndagamba si bwuyitira kubi wabula ategede okubanga omanya topo ebivunamaago ey'omukyala n'ebivunana by'omukyala biggwe nsobanga wakoma w'emirembe era gy'okuya okubanga temumanyi bivunanwa byamwami gaina kutuukiriza waka okuba ebirembe waka okubanga lumu akola kyasanze naye byonna byetugimanya rules majority of thinking okulabikaenyumba essomo ate sigweka kubanga onaobimanyake nga mulitabimanyi bwetaatogwejo okumenyera ojja kutuukiriza ebiyo nga yitatuukiriza okakananga wetisa omutuku munene oguyinza okukulemera ate okusuulebwako nawe omuveemu oveemu mateeka rules okulabika ennyumba essomo okwokozesa mukyaio ekijja okulaamaasa bivunaanwa byabafuba ababiri bemanyi nebivunaanwa era batabituukiriza avunaanibwa shara mateeka g'obuisiraamu ategere okubanga bituukiriza okuwasa kuno kulimu emiteeko tulinamu abantu bali haramu abatawasibwa so si tulogera ku kuwasa ngeriwasa waliwo abantu abakyala nga bali haramu gyoli tubawasa lumala okukimanya nti abali haramu ate balimu emiteeko mulimu emiteeko ebiri almuharamatu lmuabada olwa bali haramu obubeerera nga butuli bawasa ensi nibweggwawo nemusigalewo babiri ebawasa newabewo almuharamatu lmuabata nga bali haramu kiseera ngaekiseera singa kiggwako ayinza okufuuka halaali almuharamatu lmuabada abali haramu obubeerera abadan abadan nga gwali haramu gyoli mama ebali haramu obwahalamu bulimu abadan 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 okomukamu atwako singa amataba gajje negabakuba negabamalawo nosirawo ne mamawo era bu byosigalawo mpaka bunafanaaokiri kumwasa ali min almuharamat lmuabada abali haramu obubeerera n'obubeerera allah batugamba sati nisa hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum yasooka nabenya almuharamatu abada abali haramu bali abada abada otubawasawo yasookonako mamawo omwana omuwala kuwezalidde niye okumanya quran yagenda wala ensengeka gyebasengeka bwe buzito bwabwe kubanga mama bonna yasiba obuzito bwa gyoli mama yasiba okula olulaga akasajja kaganda agenda abaseemu ngaekiba kirategera nizite okola okubakakunyamu olwo ati alayidde ekirayiro ekisembayo tayinza kikola alayiramu mama we ebyokulayira ebyalinga haramu yashiriki okola bakakwani hurrimat alaikum ummahatukum amama oyoi abadan abadan takwatwako nkuddako omwana wowuwala nkuddako sisitawo naye abaleeta mulayini eyo bwebagenda bazitowa na alaga buki ono yasiga kuona obuzito ono yasiga kuona obuzito ono yasiga kuona obuzito kakati mubantu abali haramu olubeerera nga bano abada lubeerera bali haramu ffe wano euganda otuyisaako amaaso ye maama azaala mukyalawo alharamu abadan abadan bali sijja kubamenya nnyo naye maama azaala mukyalawo alharamu abadan abadan olubeerera kubanga bamuzafuuka maamawo nam unoogena nyo omufiqi besinza kugasyano olwobaga nti almuharamatu bisaba yafuka haramu wansonga nti maama azaala mukyalawo yafuka haramu abadan abada wansonga ki yansonga ki kuwasa mwana weyi muwala niye okusooka teyali haramu nolwokuba nti owasa omwana
ensonga nti wawasa omwana womuwala kati bali oli maama wo gwe tuwogerako oyo ali muharamati muabada binasab mumusaayi kubanga yamuzaala oli musaayi yo oluma mazaala mukyalawo aba haramu olimye wafe ogende mukolako yamukwatire mukibatu gwati batambula kubanga banga maama we ubundi wafe bagambi bakitya olwobuseebu lwayira obwamaanyi abasajja bine bali baseebu nnyo binagambi era tazaala maama azaala mukyalawo leetaojo wakati ayita eri bali yetolola eri kubanga bende babaga basajja bazibuzibu ne yanyiza kutamutaliza kakati wano muharamati almuakata wulwa bali haramu akiseera na sisita wamukazi we sisita wani alharamu kubanga allah tugamba nti wa antajimau baina alukhtaini illa ma kad sala tokizwa kuwasa bagana babiri okujjako emirembe egyasooka bali bakkirizibwa naye wakiseera kubanga ono sisi olugoyirayiza okufa katondo wafa atoli afuuka halaali abadde haramu afuuka halaali nam obuyina omukyalo baganda bebawala basista be tokola kya tobakkiriza okubawasa bali haramu naye oba haramu wabe wakiseera olwokuba nti onasobola okufa naye si kwawukana kubanga bwebaawukana oli n'agenda nowasa sisita we sharia kyali egaana kyali etangira oba kiba tekigenda kubaayo sharia kyetangira wano okukwasa baluganda ababiri webaddeeka nga wali omukolo wakufiibwa wakuziika muumi babeera muki kubanga mujjawo sharia bwe kukigaana kati bweba mwawukanye bwawukanye onaagenda noleeta sisita we omuteeka ewaka era bajja sisinkana ekalumu ku mukolo kandi nobali bakubaganyiwe omuntu nakubako omusajja lwakiwakiriza lwakiwakiriza ndaku nakubako omusajja wetusula kumya kumagulu gabiiroga ekigenda okuddira eyo kimanyi mumanjwe kyali kyebega nti amala kufa waba afudde onaafuuka halaali kale tunatuuka n'omuzibu yomunamuwakuzibu jamuteka nasidi jamuteka wewe nwenda kusente nga nakati mteku ikali jakula gate nge kama muyimba nyo ti yakuba kwa msajia kwa achi wakiliza kati almuharramatu muakata bashala bali haramu na chisena mko msajia tuweza kufiri nika kukweza mka msajia yali haramu niwa chisena kumanga nizo muta obaba nizo ukufa almaruatu almutazawiya omukyala omufumbo aba haramu niye obwa haramu gyoli gwe wakiseera kubanga ebintu bikyuka bba ayinza okumuta oba ayinza okufa bba naafuuka nga talina musajja kati oba bibaddewo obanga bba afudde oba mutadde ate aba afuuka halaali gyoli era kuba almuharamatu almuakata alkafira ndio mwana mbola mkula na yeye kafi ya ya eje kwa yali haramu kwa sa nemu afata chisira kwa na zino kula shahada kasi wala mwuchi njena kula shahada mwumini na mkasukiri na yeye vika mwuchi kata gambi na mwungi mbala kwa haramu kwa chichi kwa chisira kwa anga bisu kwa mwuchi njena nyeri chumuka alfasika umono nefu mukyala musiraamu mashaallah tumumanyi naye agobera nnyo wamamafiina tekimanyikibwa yali haramu kubasibwa neekolera jange nekolera jange mbamanyi mukyala musiraamu yekani ye hanifa naye neekolera jange yeekolera jijje tabuuzibwa obayingirisambekeewaka obatasuzeewo kola mirimu oyo ali haramu kubanga fasika niye owa haramu bwe bwakiseera kubanga asobola okukyuka abadde omululifu nalongosa natandayo ogenda ku nsaasi nekolera jange naalitayalinga
Abifam, Nomusanga, Mashallah, et la Chicambo. Al-Aweta al-Muharramatu, al-Qata, al-Shala, al-Haram, al-Wasiwa, Ninga, al-Wahram, al-Wachisera, al-Shizuchuka, al-Wumcharizuchusa, al-Wimbirizuchidala, al-Nabanga, al-Kiriziwa, al-Wanti, al-Wasiwa, al-Muharramatu, al-Qata, al-Wahram, al-Wasiwa. Wal-Wachala, al-Wata Wasiwa, al-Haramatu, al-Abadam, al-Tapunyiko, al-Wabuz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 ab